nga bagaba emirimu. District ya Hoima yemu ku district ezikola Bunyoro sub-region mu bugwanjuba bw'eggwanga okuliraana ensalo y'Uganda ne DR Congo. Eno yewali ekitebe ky'obukama bwa Bunyoro n'oluubiri lw'omukama ng'Abanyoro bamanyiddwa nnyo mu kulima emmere n'okulunda ebyennyanja ku nnyanja Muttanzige eriraanye ensalo ya Uganda ne DR Congo. Hoima yemu ku district 10 ezasumusiddwa ne zifulibwa ekibuga kyokka nga bakyalina okusoomoozebwa olw'enguudo embi n'ebbula ly'amasannyalaze mu bitundu ebimu nga mmeeya w'ekibuga kino bw'annyonnyola. We need tarmac roads, we need water, pipe to water in all villages because we have 146 villages in the city. Then we also need electricity. Amafuta agazuuliwe Hoima gatunulidde okuleeta enkulaakulana mu bantu b'e Bunyoro naddala mu kubawa emirimu. Wabula mmeeya w'e Hoima Mary Grace Mugasa mweraliikirivu obanga ddala Abanyoro banaafuna emirimu egyegasa olw'okubula obumanyirivu obwetaagisa mu kusima amafuta. Wano wasinzidde n'asaba gavumenti okwongera amatendekero g'ebyemikono mu Bunyoro kisobozese abavubuka okufuna obukugu obwetaagisa mu buweereza obw'enjawulo mu bifo awali okusima amafuta. Because they are only giving them theories, we need practical education. We need skills for this youth. Even if you are in a university, you need to have a skill. Katikkiro wa Bunyoro Andrew Byakutaga Ateny asabye gavumenti okuwa Bunyoro omugabo ogugijjamu ng'eyita mu kwongera ku buweereza obw'ebyenjigiriza n'ebyobulamu eri abantu baabwe. You can't say you are going to have a great kingdom when people are impoverished. People should be prosperous. People should have good education. Okusinziira ku Katikkiro ebyobulambuzi mu kitundu kyabwe bisaanye bifiibweko ng'ekyobugagga eky'olubeerera ekigenda okutereeza embeera z'Abanyoro mu biseera eby'omu maaso. The escarpment is down there. It's a huge tourist attraction. You have Murchison Falls. We have national parks, which will be here for a very long time. Bukedde TV etuuseeko Kabala wali omulimu gw'okuzimba ekisaawe ky'ennyonyi ekya Hoima International Airport era omwogezi wa kampuni ekola omulimu guno Amos Murisa atubulidde engeri omulimu gye gutambulamu. Projekiti y'ekisaawe kati etuuse ku bitundu 50 kati kiyite 50% site progress. As you can see, the runway is almost 80% complete. Terminal area, cargo terminal building twagitandiseko already. Mu kifo kino we wasubira n'okuzimbibwa essengejjero ly'amafuta ekibangirizi ky'amakolero n'ebirala ng'omulimu gusubira okugibwako engalo mu mwaka gwa 2023. Era nga kati abakulembeze ab'ennono baagala amafuta gano gakozesebwa mu kwongera okutumbula embeera z'abantu naddala ez'ebyenfuna mu kitundu kino ekya Bunyoro. Ndi Julius Kafuluma ne Deo Kyaligonza ku Bukedde TV. Mwebale nnyo bannaffe ate embwe entiisa ebuutikidde abatuuze mu disitulikiti y'Emukono maama bw'afudde ng'enkya kwanjula kwa muwala we. Katubifune mu bujjuvu. Afudde ye Kabagamba Prose ow'emyaka 5 mu ogumu ngono yabadde maama w'omugole Birungi Viola abadde ayanjula bba ategerekeseko eri ya John mu bakadde bo. Abadde mukosefu ali ku kitanda naye nga tetunamutuusa ku ddaala yakujjamula mu ensi. Tubadde tuteeka mukolo wano nga omwana ayita musajja okukyala. Abadde twagolodde amakanzu. Gambibwa nti maama ono okufa amaze ebbanga n'olusujjasujja ng'ajjanjabibwa mu ddwaliro e Kawolo gy'afiiridde ng'olunaku olw'eggulo emisana. Yayogeddeko n'omugole n'amutegeeza nti emikolo gy'okwanjula gigenda mu maaso. Yabadde omwogezi w'omukolo guno ku ludda lw'omugole omukyala Yunus Musoke Soda w'abakyala atutegeezezza ng'enteekateeka zonna ez'omukolo we zibadde ziwedde era nga babadde bawuliziganya ne maama ng'abalambika ku bye yeetaaga ku mukolo gw'omwana we. N'ekituweddeko maama abadde erugazi tugezaako okubira ne ku ssimu okuva ku ssaawa nga 3 ez'okumakya paka saa 8 nga tukakasa nti ku mukolo ajja kuba bulungi era ajja kubeera olw'omukolo teguyimirizibwa. Ebimu ku bintu by'omukolo okuli tenti n'obutebe birabiddwako nga biri mu bakungubazi nga n'emmere okuli n'empombo z'abako zitwereddwa mu seppiki okugabulwa abakungubazi. Niye kikoze bubi nnyo kubanga abako badde bajjala leero ate naafa. Ng'enteekateeka za Mukama bw'otayinza kuzimanya emikolo egy'okwanjula legisazibbwamu letusooke tuwerekere maama waffe. Okusaasira kwange eri abaana abo abadde bajja okwanjula. Abasumba ababadde bayitiddwa okusaba ku mukolo ogw'okwanjula nga bakulembeddwa mu Reverend David Sekimpi ow'obusumba bw'e Namataba be basabidde omugenzi era n'asaba abantu okudda eri Katonda. Katonda atusinga mu bigambo byonna kyetuva tusaanira ebyaffe tubikwase ye. David Musisika Lyankulu yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Kitalo nnyo ate mu malage tulina agataliko mu ttuntu abatuuze n'abaana b'amasomero mu Nabbingo basomeseddwa ku ngeri y'okukendeeza ku muwendo gw'ebimbuto abafiira mu ssanya.
Mukawefu okutaasa abakyala abafiira mu ssanya n'abayizi abafuna embuto nga tebanneetuuka aba Thrive nga bali wamu n'abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo n'abasomesa abasomeseza ku ngeri y'okutangiramu n'okutaasa abakyala abafiira mu ssanya n'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Buli lunaku abakyala 16 bafiira mu ssanya. Omwaka omulamba abakyala 6 bafa. Ffe ne tugamba ffe nga St. Aloysius kiki tuyinza okukolawo okulaba nga guno omuwendo gukka. Babadde kukeereza ekigo kya Mother of Visitation e Nabbingo nga basomeseza abatuuze mu kitundu ekyo nga bayita mu nnyimba n'okuzannya katemba okulaga obulabe obuli mu butafa ku bakyala ba mbuto n'okwewala coronavirus. Babayizi bategeeza nga bakoze kino okutaasa kwa maama abafiira mu lutalo lw'okuzaala n'abayizi okwekuuma okufuna embuto nga bakyali mu masomero n'okwewala ekirwadde kya COVID-19. Abazadde okunoonya akasente abaana tubakuumire mu ssomero kubanga babeera mu ssomero kibayambako okubeera nga bakumira obwongo bwabwe wamu nga tebalowooza ku bintu ebyenjawulo ebiyitiridde. Mate Kizito omu ku basomesa akubiriza abazadde okukuuma abaana nga bali mu luwummula nga bagoberera ebiragiro mu kwetangira COVID-19. Ekyakabi ekiri mu ekyo omwana ng'oyo bw'alwala kati oba bw'alwala nga anaatera okukomawo ku ssomero aba agenda kumala weeks endala 2 ng'ali wansi ate ng'ali mu kwetegekera ebibuuzo. Namagembe Imerido wa Thrive agamba nti basalawo okuyita mu nnyimba ne katemba kubanga bikwata nnyo ku mitima gy'abantu. Omuzannyo gwe bazannye mulabye fasilite omulundi ogwasoose ng'eddwaliro liri awo buli omu akola kyayagala naye ate oluvannyuma ne basobola okwekolamu omulimu ne bagezaako okutereeza eddwaliro nga tebasooka kutunuulira ssente. Ismail Nsubuga ne Lugendo Crispo bakusakidde Grino ku Lwabukedde TV. Ate b'abakugu ku University Makerere batongoza okunoonyereza okuvudde mu kukola ensaano mu Bumonde awamu n'Omuwemba. Abalimi naddala mu bitundu eby'Ekabale n'Ekisolo beenyigira mu kulima omuwemba n'Obumonde wabula nga akatale tekakyukako olw'ensonga nti omuwendo gw'abantu ababulya tegweyongera. Kino kye kimu ne mu katale k'omuwemba wadde nga birimba buli sizoni. Kino kye kibaguddeyo abakugu okunoonyeza ku ngeri gye bayinza okwongera omutindo ku Lumonde, Obumonde n'Omuwemba. Akulira ettendekero ly'obulimi n'obutonde bw'ensi Makerere, Profesa John Mugisa nga kulembera okunoonyeza kuno agamba nti bakizudde ng'omuwemba gutwala ettaka okulina okulimibwa Obumonde kyokka nga ate akatale k'omuwemba katono nga yemu ku nsonga enkulu lwaki babyongeddeko omutindo ate ne babigatta okola ensaano etalina bulabe bwamanyi eri obulamu bw'abantu ng'engano. These are low cost products. They are rich in nutrients. They are low in calories. Profesa Mugisa agamba nti bakozesa Obumonde obwa saizi entono kubanga abalimi ate baddamu ne babusiiga ate nga tebuvaamu bulungi. Amyuka Chancellor Makerere Profesa Barnabas Nawangwe ng'atongoza ebikolebwa mu Bumonde, Omuwemba ne Lumonde agamba nti okunoonyeza okw'enjawulo okukolebwa Makerere mu ggwanga okutwalizaamu naye enteekayako mu nkola ntono. Agamba nti Uganda erekedde ekisibo ng'ebbula ly'emmere muleegata n'ebbula ly'emirimu kyokka nga abantu beeyongera obungi nga kino kya bulabe eri eggwanga. Singa ffe tetuvaayo nga universities ne tuyamba eggwanga okunoonyeza ku bintu ebyokusobozesa abantu bano bonna okufuna emirimu, okuba n'emmere, okubeera n'ebyobulamu nga byonna birungi, tujja kubeera n'obuzibu bungi nnyo. Agamba nti basanyufu nga gavumenti ebawa ssente z'okukola okunoonyereza nga Makerere wabula nga beetaaga omuwendo ng'okubisibwamu emirundi 2. Abasomesa baffe basobola okukola n'ebintu bijja okuyamba eggwanga lyaffe okunoonyereza abaana baffe bafune emirimu era n'ebyenfuna nabyo bikulaakulane bulungi. Profesa Nawangwe agamba nti walina okubaawo ennambika y'ebika by'emmere birina okulimibwa buli kika kya ttaka kitaase abalimi okwonoona ensigo. Kwegamba omuntu n'amanya nti ettaka lya wano newensimba kasooli tajja kukula bulungi. Nyombi Kenneth yakusakidde Grino ku Lwabukedde TV. Webale nnyo Nyombi Kenneth. Katumulemu katono nnyo tukomane ekitundu kyaffe ekyokubiri tovaawo.